Okay, tuli ku lifestyle. Mwe bali kutugoberera nze waso Emmanuel mugamba ki mwenaje musinzira. Mjye bali ko mwe bali nje mukwasaganya manyi mukola mitono ne mugeze okubera productive ate mumbera je musoboka be productive mumbera ne soboka awoli. Kale. Kakati ngatya agenda maso oluvannyuma kubanga government yavayo ne kubomulanga. Negama nti buli awulira nga ayagala okugabira bana Uganda abali obubi ikwate ebyokulya oba kyotola kyonna kiweeyo mu anti-coronavirus task force nga kino kye kitongole ekyatandikibwawo okulwanyisa coronavirus mu Uganda. Mu mbeera mwe tuli ng'eggwanga liri under a lockdown nga tewali business etambula buli kimu kiyimiridde gavumenti ne President Museveni baateekawo okusaba nti awulira nga alinamu kyolinamu kitwaleyo wali okigabe kubanga yagaana abantu okugaba ebintu mbwesi kinnoomu olw'ensonga nti agezaako okuggyawo kye bayita converging ayagala abantu ba dispersing kyekito ekyasanyusa bantu bangi naye kati yakitereezaamu n'agamba awulira nga ayagala okugaba genda mu Prime Minister's Office olaweyo ebyokulya. Olunaku lw'eggulo SK Mbuga yeegasse ku Ham Kigundu so far betwakafunawo yeegasse ku Kaliro Sugar ne yeegatta ne ku Movit kati. Omukulu SK Mbuga omumumanyi bulungi Doni oyo yakuta obuwunga kilo emitwalo ena. Kilo z'obuwunga emitwalo ena oba temukitegeera bulungi ndowooza kiyinza obabuzaabuza. Kilo emitwalo ena gwe bala nti buli kilo lukumi zibeeramu ttani emu emu. Kitegeeza ttani kilo omutwalo gumu ze ttani kumi. Rafule kilo emitwalo ena ziba ttani ya makumi ana. Ttani ya makumi ana bubeera obusawo bw'obuwunga obusawo bw'obuwunga enkumi nga nnya rafule bwe yakutte n'agabira abantu. That is too much. Obuwunga kilo emitwalo ena buliibwa abantu bangi nnyo kubanga mmanyi bwe kiba nga gavumenti yasanze begende ng'egabira buli muntu akawunga kilo mukaaga. Ebegabye akawunga kilo mukaaga tigabanyamu awo nawo balebalemu. Olaba abantu bameka SK Mbuga basazeewo aliise so far. This is a very good heart and this is not the first time SK Mbuga okuvaayo n'agaba ebintu ebingi oba n'ayamba abantu mu bulamu obwa bulijjo. Yes, azenga agabira abantu bangi ab'enjawulo obuyambi okusinziira buli omu ku niidi egy'alina. Ono oyo omu ku babeera bavuddeyo okulabika nti bayimirira wamu ne gavumenti to make sure nti bayambako bannayuganda abatalina kaakuza eri omumwa, which is a very good idea. Omusajja ono bebasajja balina sente zaabwe nga they can share with people. Okitegeera so sente eyo niyoba yakibi naye kasitaba ng'agiweddeko ki abalala kiba ky'amaanyi nnyo. Omukulu SK Mbuga mpozi kyendegeddeko yagambira okugamba nti ali mu nteekateeka ez'okulaba engeri gy'agenda okusindikangamu ka mobile money ku nnamba z'abo abantu abamu ku abo abali obubi. Si buli omu tajja zifunako naye some of those few people bajja kufuna ku sente ezo SK Mbuga z'ajja okugaba. Katulinde engeri nteekateeka kijja n'aziyitamu nangeri wagenda kikolamu to make sure nti asobola okuyimirirawo ku bantu bayamba. Mpozi mu kaseera ke kamu ne banafu aba Movit nabo bavuddeyo ne bakwata skin guard detergents ne zinaba mu ngalo anti biki ebyo banabisa mu ngalo sanitizer nabo ne babiteeka ku mugugu ne babiwaayo boxing nga bibiri ku ddaagulu byeyambiseko mu malwaliro ag'enjawulo abantu basobole okusigala nga bakuuma obuyonjo obutandikirwako to make sure balwanyisa akawuka ka coronavirus. Yeggulo ye Amis Kigundu Ham ye yawaddeyo obukadde 10 oyo nabeera nga lyali cleared. So abantu ba ab'enjawulo bagenda bavaayo to make sure nti bayambako ku bannayuganda abo abatalina bulungi bwasirize. Omanyi sente katonda abakuwadde sente abanga akugambye nti nkuwadde obuwumbi 5 nzikuwadde ng'omu nezikozese oyambeko abakwetoolodde era ogenda okola nga teri mugagga ataba na bulebeesi kubanga okubeera omugagga ebiseera ebisinga ziba nteekateeka za Katonda nga muggwe mwayisiza ekigendererwa kye to make sure nti abantu abatalina some of them bakufunirako. Kati yakwata obugagga n'abwa SK Mbuga n'amugamba nti mbukuwadde ne luli bwolu abantu abasukka mu 10 baligabana ku ekyo ky'olina kubanga abalina kiro emitwalo ena abasobola okuliisa abantu 15 at least ko ne balya okumala ennaku kumala nga wiiki nga balya ku ekyo kyabawadde. Kitegeeza abatuukiriza omulamwa gwa Katonda ogw'okumuwa sente. So okuwa sente kitegeeza there is a mission oba olina okuwaako abo abatakola ki abatalina. N'agamba nti
Topapa kunonya muntu ali mailo nya okuva woli mu mbeera no gye tulimu. Tunuulira omuntu akusula ku lusebe enju just immediate ku balkoni wa guruboti mu abainamu ku senti n'abasula ku kalina. Otunuulire saako ya meters 10 okuva w'osula just diameter 10 zokka z'oba otunuulire ba radius 10 w'ekit. Otunuulire ku nsonda ne ku nsonda y'ennyumba mmeka ezikwetoolodde. Okwatayo neweziba kilo 2 ez'obuwunga obawe okusiza ku ky'olina. Naye bw'ono baliisa ekyemisana kimu tebasobola kukwerabira nti mu biseera bya coronavirus omugagga gundi yajja n'atuliisa akawunga oba yatuliisa omuceere. Ekyo kiba kigenze ku record. Naye bw'otaliziika ewuwe amanya nti weyabeera mu kaseera k'akazigizi waliwo ko. You don't need to give them too much. Omanyi twasuubula ensawo y'omuceere kilo 10 nga weeri, kwatako kilo 5. Omuntu just omuteekereyo mmiri wemu omugambe nti mukyala gundi neighba wange nkuwaddeyo kiro emu gifumbire abaana ekyemisana. Tomanyi muganda wange ekyojja kubanga ky'okulidde muntu oyo. So that's my appeal eri mwenna abalinamu ssente n'abalina obusobozi. Some of these people challenge gensers endala mu community nti abaana abakyala abantu tebalina ssente tebalina byakulya naye bannaabwe abali ebweru, for example abaana abalina abaana abali ndala mu Middle East tulinde complaints nyingi nnyo nga abaana bangamba nti Emma tulemeddwa okusindika ssente waka. Famili zaabwe zifa enjala not because abali ebweru baganyo basindikira ssente but because Saudi bank baazigala, Omani baazigala, Jordan baazigala, okitegeera. There is no way they can send money to their fellows or watch together. Kati wewali obuzibu. Kati abasinga bafiride mu bafunya obuvuzibu sira okuba tebalina buyambi bumala but because n'abandi bawereza obuyambi tebasobola batuusaako. Kale awo if you have that chance gira omuliisaako k'omuliisizaako talikuwerabira kyo ndi sure.